Bobi Wine teyajjanga ba politicians abalala. That is why yes politician. Teyafuna ko endorsement ya institution yona mu Uganda. Ye yajja naba muteka teka ngabeba na Uganda. Chovola abantu okubeera okwe kuli ku nyingo ya maanyi g'abantu. Abakulembeze abalala ne betwali togera ku Dr. Kizza Besigye ne tunatogera ku mukulembeze ki. Dr. Besigye alina endorsement ya Semwogerere. Ne ate Bobi Wine alina endorsement ya Dr. Besigye. Wadde balina enkolagana ey'enjawulo. So, yesi mukulembeze yajja nti bafaaza bakedde ku makya, babishopu bali kusaidia kubanga nakyemalira anyigiriza institution zizonna ne jabironi nganga omuganda na yo ulidanga wako wagane mpowa ne jeme mwa kugamba ye mtuwe ya jakuluwa bantu wabanji kukumenya existence ya institutions ezibadezi kozesewa okuwangala okuwa na chema lida buwena agenda ne President Bobi Wine usoga mwena mkuzika specials mkuzika omugenzi Cyprian Bishop Cyprian the late Bishop Cyprian Bamoze mwa abajukira nga tuli mwino struggle abantu bonna bali ne Bobi Wine nenga abatesetese ba specialza ate yeba mulaganti tali wanted so echo njagadde nyo banansi nka bajukize kuna kulwalero ku Sunday mumanye nti ye abantu abano bonna be muulira abebitibwa begata bwegasi kumanyi g'abantu so ye si ye owabulijjo kubanga ye teyajja na endorsements z'abaana byabufuzi ne bona ba ogenze Kyaddondo abakulembeza abasinga bamwesamba kubanga yali tajidde Bobi Wine ojamugeraganya na Donald Trump kubanga boba ba outsider from the politics so feba insider ba politics fetwa joininga outsider wa politics ngaze okudeliveringa in New Uganda. People power, our power. Have a lovely Sunday. I thought I should make that clear.